عموا وقد خاب قوما عن سبيلك قد عموا. إلهنا تحملنا ذنوبا عظيمة وأسأنا وقصرنا وجودك عظم. ألست الذي قربت قوما فوفقوا وفقتهم حتى أنابوا وأسلموا. إلهنا عاملنا بما أنت أهله وسامح وسلمنا أنت المسلم. ثم أصلي وأسلم على مبعوث رحمة العالمين الرحمة المهداة النعمة المزداة السراج المنير سر النبوة في الدنيا والآخرة فصلوات رب سلامه عليه. عباد الرحمن فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل وراقبوه مراقبة من يعلم أن الله يسمعه ويراه. وتزودوا من دنياكم لآخرتكم واعلموا أن خير زاد التقوى. Baganda bange abebitiibwa abali mu kifo kino ekyekitiibwa mbalamiranga nange seresa okutya Allah subhanahu wataala. Muli babitiibwa olw'ensonga musazeewo okusinza Allah subhanahu wataala n'okumwawula. Tuli mu kifo kino ekyekitiibwa nga ye masjidi ya Allah subhanahu wataala kitukuŋŋanyisizza kubaako bye twejjukanya ku ebyo Allah byeyasa ku nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuli mu kiseera ekyokuba nti akhiru zamaani gwe mulembe ogusembayo gwe tulimu n'okuba nti obuwangaazi bwaffe budduka nnyo. Essaawa yonna tudde eri Allah subhanahu wataala kuba ffe genda kwetula ku tteeka lya Allah erigamba nti assinu inna allaha yuhibu almusinin. Tulongoose Allah subhanahu wataala yagala nnyo abalongoosa. Ng'okulongoosa kuyimidde ku mpagi ziri ssatu. Empagi esooka kwe kuba nti omwana adamu amanya nti kyakola Allah yakimulagira. Allah nga yagamba nti fa'budillah musinze Allah subhanahu wataala mukhlisan lahu dini. Allah nga yabalagira musinze nga mwetukuza gyali. Empaji eyokubiri ye ikhlas kuba nti omuntu akola ngaakola kulwa Allah subhanahu wataala. Kisooka okutegeera nti amurun min Allah kiragira okuva eri Allah subhanahu wataala ngaomwadamu wakimanyira nga afunye chansi erongoosa alongoosezaawo. Banna aqida bayina etteeka ly'okuba nti omwanadamu ebbanga lyamala nga akkiriza ayina okugoba amateeka ga Allah subhanahu wataala nga kyekitegeeza takwa. Wetugamba nti omuntu atidde Allah subhanahu wataala aba agenda kukola ebyo ejjina Allah subhanahu wataala byeyamulagira. Ng'okkeereesa okussa mu nkola si kituufu. Mu usulu waliyo etteeka erigamba nti al amuru taqtadi al wujub wal fawriya aw al mubadara. Babalagidde ekiraga kitegera kikolerawo mu bwangu mbagirawo ku lw'okubanga malayika tulimawo tuyinza okutwala nga tonakuba nti otereeza. Wetuuka ku kibayita okutereeza kwe kuba nti omwanadamu yabudu llah sinde Allah subhanahu wataala ng'asubira empere okuba eri Allah subhanahu wataala wa yakhlisu amalah ate n'alongoosa ng'amanyi nti akola kulwa Allah subhanahu wataala. Ensonga eyokusatu efuga okuba nti omwanadamu alongoosa almuwadaba okuba nti afaayo ebbanga lyonna okugobera nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muwadabatun fi ittibai rasul okuba nti ebbanga lyonna agobera nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuyina ebitugoba mala kulimu ekuli kumpi nnyo ku kido. Tuyina ebitugoba endwadde ziri kumpi nnyo ku kido. Tuyina ebitugoba obuwangaazi bugenda ate nga emirimu tuyina mitono. Lwaki nyagadde tokutwa ti alihsan okuba nti omwanadamu alongoosa okuba nti omwanadamu alongoosa emirimu gye kuba nti omwanadamu assa mangu mu nkola Allah bye yamulagira. Olw'ensonga okkereesa kiraga kuba nti omwanadamu ayinamu embeera y'okunyooma. Abatudde wano masjidi eno masjidi jamia owino wetuyita mu ngatto abakuŋŋaanyi wano essaawa eno tomanyi kyaddi kiriwo na ate kyekigenda okubaawo oluvannyuma lw'ennaku bbiri oba ssatu. Wetugamba omwanadamu okuba nti alongoosa kwe kuba nti kyakola akikola amanye nti nsubiramu empeera kuva eri Allah subhanahu wataala era nkola ekyo Allah subhanahu wataala kyeyandagira. Nabi llahi Musa alaihi salatu wasalaamu mu nsonga ziyawa Allah subhanahu wataala yagamba nti an amala salihan tardah Allah nkola emirimu gyange emirungi osobole okuba nti onsiima. Wadkhilni birahmatika fi ibadika assalihin kusaba Allah subhanahu nseeka okusaasira kubanti onse mubaddu abalongoofu. Nekiba nti okusaasira kuyina okulongoosa kuyina amagoba ag'enjawulo mu magoba agali mu baanaadamu okuba nti wabalongoosezza kwe kuba nti omwanaadamu Allah amuyingiza mu baanaadamu baayagala era ab'okumwanjo.
woche bayite emigaso gy'omuntu gyafuna waba alongoseza ebbanga lyamala ng'akola ala nuuri min Allah ng'akola ku bujulizi era ebbanga lyamala nga gwa nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nga taruju ttawaabu ng'osuula empera okubeera Allah subhanahu wa taala waliwoge bayita kyebayita amakungula n'obulungi bwofuna omwadamu ebbanga lyamala ng'akoze okulongoosa ma maana al ihsaan okulongoosa kyeki an tabuda allah kwe kusinza allah subhanahu wa taala kaannaka taraahu nga allah olinga amulabako fain lam takun taraahu fainahu yaraak wadde tomulaba ye allah subhanahu wa taala akulaba wabula abaana adamu alladhina yuhsinuun abalongoosa al amaal emirimu baina khairaat baina ebirungi wa darajaat n'amadaala ag'enjawulo eri allah subhanahu wa taala kitoko etwogera ku mwana adamu okuba nti alongoosa kitegeeza okuba nti omuntu agenda kubanga waakumwanja nnyo eri allah subhanahu wa taala allah ngaoyo yagamba nti inna allaha maa alladhina ttaqaw walladhina hum muhsinuun allah aliwamu n'abamutya n'abalongoosa nehekka ya allah ika pamoja iko pamoja na wale wenye kumcha na wenye kuboresha amalin au kutenda ihsani ebbanga lyomala nga kyokola okola allah kusiima allah aliwamu naawe ate manya nti allah subhanahu wa taala agenda kussa ku mwanjo bwekyoyita itiqaan okuba nti omwadamu annyikiza ki kyakola okuba nti omwadamu annyikiza omulimu gwe nga tokola faffa tokola ŋŋenda tokola nti bannanga obudde bunkutte ng'okola ng'olina kyosuubira yenna asaala essala oba ng'olina okusaddaka kwosaddaaka nga tageti yo tolina kyosuubira mu maaso ga allah subhanahu wataala bikole nga bw'oyagala kyetwogerako essaawa eno kuba nti omwana adamu waaba asaddaaka alina tageti tebannanga kino kijja kufuuka ennuzi mu maaso ga allah subhanahu wataala waaba asaala alina tageti ti essala yange gyensala eyina wentuusa maaso ga allah subhanahu wataala waaba kuwasa alina tageti nti bannanga empona obwenzi allah subhanahu wataala ansiime waaba ali alya halaali ng'alina tageti kyetwogerako إن الله سبحانه وتعالى يحب أحدكم إذا عمل عملا أن يتقنه الله قال من وباقل ومليم أغني كذي نتقل نيندا تقل سينا بده أن يتقنه بانتو مادام من وباقل أغني كذي الدرة نتقتي أقول قراء الله سبحانه وتعالى أقول نبي محمد صلى الله عليه وسلم قال الله سلام دالة تقل زميل ممينج نيو watujikola nti obudde tetulina amutwaga tuyitako bahaji n'okola hijja kuyitako haja tinoyambala ku kikaaya oyina target yo lwaki osaala lwaki weebikkira what's your goal what's your target in praying five times a day what's your goal in living fornication what's your goal in putting on well what's your goal go, target ki gy'oyina allah yagamba tabaraka alladhi biyadihi almulk وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا يقول كفاه دوب لمو تيم جتوين وكتوان الله لبعنا لونغوسا توين بسيلة بدي بساتو ekiseera ekisooka kye saakyobeeramu ng'oli mu lubuto lwa maamawo nga tumanyi biri ku dduniya kibayita marhalatu arrahim ekiseera ekyokuba nti omwadamu ali munnabaana ekiseera ekyokubiri kibayita marhalatu dduniyawi okuba nti oze ku dduniya kuno ekyokusooka okuba nti ogenda sisinkana allah subhanahu wataala okuba nti omwana adamu ali mu kibayita marhalatu albarzakhi ali mu bulamu bwokuba nti ali mu ttakaawo mu kaburi wabula ekiseera kino ekyowakati ng'ovudde mu lubuto lwa maamawo waliwo akhira wali awasembayo wakati wano waliwo edduniya eno edduniya yekuyamba okuba nti otereeza bulungi nnyo gy'ogenda okuba ng'olaga mutuleke tuvudde wala nnyo mutuleke mutukwate empola bannange tuleke tuvudde wala nnyo ovudde wala naye ate ne gy'olaga wandi banga tomanyiyo wayinza okuba nga wala nnyo n'osinga gy'ovudde mwana omuyaga nti adduniya kalib edduniya katono wama baqiya min alqalil illa qalil wama lana illa qalil nebe tulina bitono n'obuwangazi tulina butono bujuddemu endwadde bulimu ifulizi bulimu enziku bulimu kcca bulimu emisolo bulimu puresha adduniya qalil wama lana min alqalil illa qalil nebe tulina bitono nnyo wama baqiya min alqalil illa qalil kati allah subhanahu wa taala agambye alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum
tumeshakirimwa na hayat, tena umauti uko mbele, lakini lango la Allah swada kuumba umauti na uhai ili tuweze kuboresha amali na kutaharisha nafsi zetu. So nukubanti matukule mili munga mitufu, nukubanti Allah subhanahu wa ta'ala tusima chembu za tagatiyo kuja mujuma rwacho ze mujuma insonga yukubanti osa rwacho osala chachu kwa mbaza yukofila chachu kwa mbaza jiribabu insonga chi tagatiyo febele wali Allah tusima na kunonya jana ya Allah subhanahu wa ta'ala tugame migaso yokubancho mwadamu alongo seza oba kumwanjo oba kuchidocha Allah subhanahu wa ta'ala oba wabbei obujulizi inna Allah maa alladhina attaqaw waladhina hum muhsinun Allah liwamuna mamucha na balongo sa mwuzibu tuina manyo kula ibada nga manyo ibada ujuko ila gundi biwono kula ibada nusamu buongonti yange tinko ila kalambo kange nko ila kama iti kange bigenda chuka mu basa ya kula bali wano bajajabange bachitange mikwano janga bali wano bionewe mkula mudunia tubi sikira tubi funako no mkazi mkano guamu uwa buo guanga wafude kwa kisine duwade kupichi pichi obusente buo inamu nsao tubu jamu amanya agechu matuga jamu toba kula kantuko nako ugena nako mkaburi obugo wadu kwa to kulaganti oli wamanyi nyo oli ovimba utambuza mugo gwebei emoto keyebei obu neba busikira obu la mali la yuwarras kibata sikira ze swaletano ye hija ye zaka kwe kusadaka kwa sadaka obu sigadebo na to busikira obu kofida buanda party obu sawa sawa bugalu vindi obu tambala febo tuwe sirie obu jubba jubba buna busikira ومن لا يورث في التركة كبات اسكرا ماتوا مالي جوابه وليسه الصلوات الخمس زي السؤال التانو الحج حجة زكوات زكاة ابس قدب يوداتو بي قبانا السيمو انو السيمو يانجين جاقل انيو نتقول لكم مسالة قونا سوكو فلان ناكا جامو وينو نتقول لكم مغسوزة سوكو توند ايو نبيو النواء وأسنو ادن الله يحب المسلمين تولونغو سي وبوانغاز توينا بتونو بغانا بانغا بيبتيبوا اي محمد صلى الله عليه وسلم حديث من كدوان قد صحيح صريح يلقم حديث من صلى الله عليه وسلم بانش ومانا دام وعي نبي ومانغا وبلا بمليش الوق بانش عتاق ومحرام رسول الله صلى الله عليه وسلم استحيوا من الله حق الحياة مقواتب الله وبتوب مقواتب ونسوني بامو قال نستحي منه الحمد لله أو مقواتب ونسوني الحمد لله رسول الله قال ليس ذاك استغيزيتو من استحيا من الله حق الحياة شانت يقدر كمان جو مادام قاتب الله يسوني فوق مقاتب يسوني يحفظ الرأس أكون ومتوى وما وعى نبي قويتو ردك تسمو كمواقع حرام تتنولي إلى حرام تولي إذا حرام تسان تقرم بتا مقاسا بتا إنا مكول تبي وما كله omutoke takutika bitagasa takutika biyimba takutika mindi takutika njaga waliyafadhu albatun akumu lubuto wama hawa nabi ayingisa mulubuto rasulina ayogera wanene yagandi waliyadhkuru almaut walbila ajukire nnyo okufana biki byagenda okulaga Allah kulunaku lwekiyama ibadurrahman bakunganye wano tulongosa obuwangazi bugenda bitusinga okumayiramu obudde atebi abasika akayumba bakalwanira emotoka bajirwanira nyo jagala nyo wabule ekicho kyeki ekicho kyekiruwa ekicho kyoyamba desa weno nokadia wabule okijjamu kiddane kibanga kyabasika ekicho kyolidde nogende manju ekicho kyosaddase nekabanga kaweddemu mwadamu agama mali mali المالي جوينا مالي شي إلا ما لبست كجا غير جويا مد فبليت نو كديا أو ما تصدقت في سبيل الله وما تجو صدق اسم قولي الله سبحانه وتعالى أو ما أكلت غير ما تجو رد نو غيند مانجو تمدو كويفا كو موسيقى نيوبا ما سيكا قلون دي نبا جاكونا سايدا سيكا محمد موانا جاكونا سايدا من نبا بكابلا سبا جاكونا سايدا وا ساشي تكماتو نوفان غلا وبالي بيز ما تبايينا بودبو wachi jamu ibada ya bufumbo
rasuli yagamba abavubuka nti la tastajilan temupapira abakyala oba ogenda obanya nti ibada nyikiza ensonga zo watolina maanyi bireke watajja mu nsonga za bufumbo tolipyalipira mukyala nga towetegese kwa ibada naye etagisa okuba nti omwadamu togikola nti ŋŋenda girongoose mekitegera itikal kuba nti omwadamu wabasola agirongoose webahijja agirongoose bagende ne mukyalawo kirongoose lwaki nyagadde bagamba kulongoosa tuli mu kiseera ky'okuba nti edduniya eno n'obusiraamu bwaffe buyuugayuuga olw'entegeera ey'enjawulo nga bahaaji baleeta fatuwa esoma ebyobulimi nti dokita mu byobulimi naye aleeta fatuwa eyasoma mattu nga yasoma byakulongoosa abantu naye aleeta fatuwa kulu waje tukalam fi hadhihi ddin ma haba wadab byomwatogera mu ddiini byatalina kukola makulu kanga gye mbadde nkoza hijja ssatu mbadde ndaba ng'omukyala wamyula enima kikkirizibwa obijjawa okulongoosa kuyimiriddeko ikhilas okukola kulwa allah subhanahu wataala ogwa nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'okuba nti olina kyosuubira mu mpeera okuva eri allah subhanahu wataala wa an amala salihan tardaahu wadkhilni birahmatika fi ibadika assalihin okukola ekirungi allah akusiime akusse mu bantu abalongoofu ate allah subhanahu wataala akuwejja naye ebisatu byetunoonya era allah yabiyina ebyandikuleetedde nga mukyala gwe weyambala jiribaabu omyula omumwa musajja gwe lwaki oyenda ngaate oli mufumbo lwaki onywa enjaga ngaate oli musajja musiraamu lwaki oyabya ennyimbe nga te oli musajja musiraamu bitunoonye ebisatu ebitwabisisa ennyimbe bajjajja batwagale ebikumyuzisa omumwa ne gumyuka nga taalya buleeki ery'emmotoka abasajja batulabe doowemulaba kulabe ate allah mwattu yabiina allah yagamba nti amma man ata wattaqa وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى اويو اتني الله وي akakase ti allah agenda musinkane era obusiramu bye bugamba byamazima allah agenda mumwanguyiza empeera y'okuba nti mu duniya byanguwa n'akhira eyanguwa wamma man bakhala wastagna ate ne yeefuula omugazi neyeekulumbaza wakadda bilhusina nagawa obusiramu bugamba ki hakke nya ola abasiramu be batera okuba nga baloga naawungirira na mukazi wange alimu bana alimu ayambala alimu asaala alimu kizibu okujjako era ng'olina gy'okunama n'oyenda kizibu okuba nga omwali mubana ala abakazi bamanye okwepanga banga tebangattako tebangattiza siri katogo siri muwogo tebangattako ne mukakakanga obusajja sajja obulina obutima obutiitiizi ne kayugayuga bambi kasajja katu n'obogola boggolaawo n'owanika ebbeere mu bbanga diini yani mwapankira kwani mwagala kuwabula allah subhanahu wataala eyakutonda gandi bakugattako namba bbiri nenna ate nokugumira bulungi ugandi tebangattako siri katogo tebangattako siri minwe olimba olimba emunategeera allah subhanahu wataala nga temuwabula kulaane temuwabula hadisi tugenda kuwangala bulungi yushiku kabula kate kyekiseera an yanzira alaikum hijaratan min assama allah okubanga abassaako amayinja okuba waggulu yaqulu ahadukum omumumwe mwatwagamba nti yaqulu tabaraka wataala allah agamba bwati nogamba nti yaqulu fulani ate jjajja wange yagamba bwati kabula kate okuba nti allah abasaka amayinja okuba waggulu allah agambe mugati abubakari ate agamba allah agambe ate usumaani agamba allah ate haji owahijja ennya agamba oba oli mubyakuzimba beera mubyakuzimba bino ebyeddiini byakusoma baganda baffe banyinaffe abahijjaabwe abajagala ennyo hijaabu temugimanyi nti omukazi takkirizibwa wadde kwekubakawoowo tokiza wadde kukwata musajja mu ngalo tokiza kujjayo bbeere kuyonsa mu lujjudde tokiza kununa ice cream mu maaso g'abantu byemununa ice cream kikolwa kyabwonoone kyamukisenge obanga ayina ekikola kyokola ate ekyomukwano onuna ice cream mu maaso g'abasajja temunawe mwatuse ku hijaabu mulimba muddeyo ku sharia allah balaga nti byetutawanirako yabiina yagamba nti inna alaina lalhuda ayagala obulungamu nzaabuyina allah wa inna lana lal akhira wal ula nenkomeero nzaagiina wal ula nedduniya kiyinza okuba nga ekikujogeza ekivumisa bamaseeka nsonga za dduniya obula ate dduniya era allah yagiina oyinza okuba nga ebikulembe otegera bya akhira era akhira era allah yagiina kulembe otegera byaki bulungamu era bulungamu allah yabuyina الله مالو غانش فاما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى يا غانش وما يغن عنه ماله اذا تردى
sende zezikuwaga tezigenda kugasa ngozi eri Allah subhanahu wa ta'ala nagambe bisatu nzabina inna alayna lal huda obulunga mubwange wa inna ana lal akhirah enkome na nayo yange wal ula ne dunya ebalecho lokubanga musoleza mu darasa mu busilamu nayo ya Allah subhanahu wa ta'ala Allah maliza gamba fa andartukum naran taradda mbewa zo muiro gubumbuja la yasilaha illa al ashqa tali agenda kuyingira okujjako nga yajema alladhi kadhaba wa tawalla yalimbi sanakba amabiga sharia wasayunjannabuha al atqa agenda kubanga Allah yingizo madamu jananga muna naru jahannam yenna mutidde alladhi utimalahu yatazakka awaye malinga Allah musime lwaki kulongosa temusasa ya simbusira obusiramu bwajjula mukole bukoze ebyo Allah byasa ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugobere sharia kubanga twali kyetaagisa mu busiramu okujjako nga byonna ebiri mu busiramu byajjula dda era amanyi babyogerako ebigambo so bawe ekyokulabirako mu sharia busiramu baffe buno senga omwana adamu afa nga yaleka kataka katono ate nga yabaga nti bannange yalama ekiramo nanga nti bannange nze banzika wano wenguze maaso g'ennyumba yange bagenda okujja mu namula y'obusiraamu nga bamaali mu kujiga batejja kumala kubanga bajja kuba bakuziise mu lujja oba mu kabanja kuwaleka 10-15 sharia yegamba nti ono wadde yalaama ono bamutwale mulimbo bamulekwa bagabane akasigaddewo omulambo gwo guleme kulemesa balamufuna haqi yaabwe nekiba nti ki mutina kussa nnyo magezi nnyo mumotoka we yabbeeyira bakazi bona kinaki sooka omanye nze kyenkola kimpisawo nsiba maaso ga Allah subhanahu wataala kwenda mula ya sharia singa wabanga yaleka emaali twakataka katono nga bakuzika kagenda fuka katono ddala bagamba nedda limbo kyali okumpi nti nkowe lyekyali okumiti ya mulago bamutwale emulago abalamu bafune haqi yaabwe omulambo oguleme balemesa funa mugabo gwabwe yadde balaga mukube tochi nti okwefaako kwekusinga wesayire sola nga tewalina kukusaalira longosa njaga kuba nti abaana adamu bakulongosa kunaabanaaza nga bapapa ne bakulekera enajisi soka weerongoseza ibada zo ofune wuzu gyomanyi osale sola gyomanyi somali fatiha gyotegera obulungi kati banna bakuba nti bakwerijjirako abatamanya ŋŋamba abatamanyi bye bakola essaawa eno gwe asaala gwe afuna wuzu gwe asaddaaka gwe ayira mukazi ogwe yeegatta birongoose bulungi kuba bibyo gwe ali mu siteringi bamwesiga nnyo omwana w'omulirwana ate osinga omwana wo w'omu nnyumba mumusonga zenzikiriza tetwesiga muntu yenna waba mulamu ayinza okuba nga era aliku akiida ntufu enkya n'atagala ate waba mufe tumanyi yafiira kuki قد مسر إراده وتهيع أعداده عن الله لقنه والله عليم أتى من الذنب كما لا ذنب له حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وينبغي له ثم أصلي وسلم على بشير النذير نبينا محمد صلوات ربي سلامه عليه عباد الرحمن أوصي نفسه إياكم بتقوى الله عز وجل تلك مسألة قاقامبة انت وأسنوا إن الله يحب المسنين ملونغوس الله يقلب لونغوس ملونغوس الله يقلب لونغوس أبو أنغاس تقعب لي مهمة للجلية ساتو مرحلة الرحمي ولم النبان ينيكو يتشوك بلي الدنيوي كل دنيا يتشوك ساتو يا آخرة dunia jina kukasira katono ero wangala kuyomu rundi gumusoba akona mulala Allah subhanahu wa ta'ala mkugira biche bigendo sigalao yaleta bino wammanga manibayo gede nsonga zino wammanga ya ganti walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala wala Allah ya ganti walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda umeza kutubaya nge ebyo kusigalao nga tebigabani wa umali ya abu amulekwa ilanga tebisikirwa ابن عباس كاشتكى سبحان الله الحمد لله الله اكبر ما ينقل اذا اشتكى صلوات الخمس صليت تانو خير عند ربك ثوابا بينما في ما سقى الله سبحانه وتعالى ومرد
atabiina obulungi maratan fi dunya wal akhira maraddatun fi dunya wal akhira kudya bigenda kugasa ne kunkomerero esatiyo anda party pulekale Allah yaddira naso kulongosa nga maze kwogera byongera bibiri nga maze kwogera almaut okufa wal hayat nobulamu okufa nobulamu lwaki Allah yogera kufa na bulamu oba n'agamba nti omwana adamu akola emirimu nga mirungi kitegeeza nti omwana adamu ebbanga lyamala nga tannafa aba akyalinawo kacansi akongera ku birungi ku minzaani ye bw'oba ofudde kabaka weddemu ebbanga lyomala nga okyali mulemu riziki okyagisaba Allah subhanahu wataala w'oba ofudde tusaba Allah subhanahu wataala riziki ebbanga lyomala nga okyali mulemu kyasobola okugamba subhanallah alhamdulillah omufuta kyogera tekuba egenda eri mukyala wadde ensonga za byamukwano tubenga sahaba kya Umar bin Khattab radiyallahu anhu bamugamba nti ensonga zo mukugenda eri omukyala kiba kiki nagaze ngenda eri omukyala nga nina enniya nti osanga ku mugongo gwange kuyinza okubeerako ekitonde ekitya Allah subhanahu wataala era puroguramu yange eba yagenda eri mukyala wange kuzaala naawe ensonga zino wammanga ku mugongo gwa kubeereka omwadamu agenda okugasa umma nga nze afuuse ensonga kyekintwala mu kyesuubo bayinza okubuuza gwe ensonga kyekutwala okwegatta ne mukyalawo kati basahaba bateganga empeera ne baba nga bakuŋŋaanya ne mu nsonga z'otasuubira mara abagamba ati nze ŋŋenda eri mukyala wange laalla llah songa allah subhanahu wataala mwatwajja min sulbi ku mugongo gwange ekitonde ekigenda okusinza allah nga tekimugattako nga nze afuuse ensonga maanyi gange kutyana kwekwesuuba kwange nfune empeera lw'ensonga lw'okuba nti neegase ne mukyala wange lillahi durruhum wallah allah yabasiima n'abasitula amadaala ku lw'okuba nga bategeera nti balina kulongoosa meza netteeka lya allah erigamba nti innama almuminuun alladhina idha dhukira allah wajilat qulubuhum waidha tuliyat alayhim ayatuhu زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون كالذين يقيمون الصلاة وإما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم بيت ما تسد الصلاة تزم مسجد يقام بيا الله بتوككم يتيمة عرب الفوكين سنوك بانت وبكي زابوي يونجلا أتيت ويقالي زيبلوني قابا أنتم أمة محمد صلى الله عليه وسلم تولين فأناك توا مشايخ ku nsonga egamba kino kiri haramu kino kiri halaali mwaba bisoosowazaako bigendo bya mashayikhi baffe abalungi tutereeza ku aqida ntuufu bwaga nti ejaculation togenda olwekyo nekyo wuliriza wuliriza mwatte otereeze tewali mpalana la nuridu minkum jaza tetwagamba mumuwadde wadde n'ekikumi wala kyokola wadde twebaza ekituufu kiri ki eno eddiini ya allah allah jajirwanirira ne munanga mwona muli bononifu muli kikumi tewabulayo omwana adamu ategeera allah subhanahu wataala buli mulembe ogutambula allah aleeta abazza obujja eddiini ye batukyalina amashaikha batuga kino kiri halaali kino kiri haramu tunywere batuga ono haramu bannanga eno nkuuka yennyini bana kino kivulu kyennyini tuwulirize mulowooza ani agenda otugambako tukyalina kye nga lwabatugambako mulwe bwekiyama allah agenda kuleeta ekiyama nga kudunia tekuliko kitonde kigamba allah atiwo kitonde kigamba allah subhanahu wataala allah qurani agijja mubifuba byabaana adamu ne mubitabu ajjawo shariya yagijjawo baga nedda olumbe telukwabikirako ate era tolwabya wuliriza kubanga mubimu ebitukuba nga tuli bamirembe mu duniya muno n'okuwangala obulungi al amuru bil ma'rufi kulagira okukola obulungi wanahi anil munkari nokugaana abantu okukola obubi baganda banga bitiibwa nze wasiya yange esigale bagamba timulongoose okwononeka kwaffe abasiraamu kuleetera okubanga eduniya yonna allah subhana taala agizikiriza babasigadde tukimanyi tebategera amateeka ga busiraamu si bibaliko ebirungi tubifuna nabo babifuna olwensonga yokuba nti muffe mulimu abatya allah subhanahu wataala omunati allah subhanahu wataala yajal lakum furqana allah agenda bawa amagezi agawula tufarriquna bihi mwekubanga muwawula n'okutya allah subhanahu wataala baina alhaqi walbatil wakati wokutya allah n'obulimba tulongose temwekyawa lwa nsonga nti sheekha abagambye kino tokyawa munonso agambye mwatitusigale ali haramu oyo yennyini yakwagalira ddala agambye nti nedda
tokweyesa yakwagalira ddala aga nti nedda tolya nyimbe yakwagalira ddala era nti toyenda wasa yakwagalira ddala wabula akola kasenda baguzi akuwundira haramu oyo takwagalangako mbuyo bwe qiyama wagenda okujja abawalimu duatun ala abiwaabi jahannam nga boogera ebigambo ebiwoomu naye nga bakoola abanadamu kuyinga mu naaro jahannam oyo mwattona abawalimu abakoola abanadamu okuyingira ejjana ya allah subhanahu wataala nga anakkiriza bali man ajabahum kadafuuhu fiiha yenna anaaba abaanukudde bagenda musula mu naaro jahannam obukyayi bwe mulina bwamaanyi nnyo n'obusungu bwamaanyi nnyo naye sheekhe senga ajja nayogera ensonga n'asimba obujulizi manye puroguraamu ye yakwagala tulongoose tageti ye ayagala tulongoose tuke mu maaso gaallah subhana taala nga atusimbe tokyawa imaamu agambye kuwaayo tokyawa seeka agambye mwatto toyabyalumbe nedda oyo yakwagaliza ejja n'entuufu basaba okutuusa obukkiriza mu maaso gaallah subhanahu wataala baalinga bayambagana mu nsonga z'okutya allah inna kunna fi ahlina mushfiqin famanna allahu alayna wawaqana adhaaba assamum twalinga twalumirwagana nga emanyayo twali yakalungi nkagamba munnange ti nedda esola ya dhuhiri kejjana emanyi twali wakalungi ngamba munnange nedda okimanyi nti mwana wattu okunaaba janaba mbudde atyanga bwabuti ate empeera ziba nyingi nnyo ebategaokukiriko empeera kyobadde okimanyi nti mwana wattu omusajja okubanga azze engoye ezoba kuno kiriko ejjana inna kunna fi ahlina mushfiqin baalinga beerumiriganwa nga bayambagana mu bulungi famanna allahu alayna allah naabassaako ebyengala bye wawaqana adhaaba assamum naabawonya mwatto ebibonezo bya naaro jahannam inna kunna min qabli naduu inna huwa albaru rrahim baalinga bayambagana nga beerumiriganwa have that sympathy to each other that you can be appreciated by Allah subhanahu wa ta'ala when mweru miligano tene damuna kanu kaliko jana when kwa chino chiliko Allah kusima echo chaba ya ambako ukubati Allah subhanahu wa ta'ala batu wabasima ni ukubanga basura madala ya ambako muna rongose mchana umu ya ambeka rongose na yaku ya ambeko rongose umana umu ya ambeka fukeso ngu kuingi jana ya Allah subhanahu wa ta'ala dawe umu ya ambeko Allah musime betu etagabio kah tetwetaaga wolokoso nakatema mu ddiini ya allah subhanahu wataala kyotalinako obujulizi kireke tokisomesa era tokyogerako kisomesa kyolinako obujulizi paka wonaofuna obujulizi bwekyo obuzibu bwa bidia tusooka zikola tunoonya obujulizi ate enkola yabahlu sunna basobola kunoonya bujulizi ne balyoka bakola e kati bujulizi kyoba oyinza okuyimirizaawo olumbe nga walwabizzadda ne lukwabikirako nadda tosobola kunoonya bujulizi bukkiriza lumbe nga tonakuba nti olwabya nakuba nti lukwabikirako bwe buzibu bwe tulina وبسلام بن أبوهيم للد على كتاب والسنة القرآن حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم من لم يقرأ القرآن أو الحديث رسم القرآن ورسم الحديث لا نتبعه ولا نعتمد عليه يتم قبيلة يتم ويسقم إلى كوه ونسم القرآن الكريم وكنا حديث وكتقل أنت موت ومد بيا يقرأ بسيم بلوانه إلى تقل زكينه وتجوك لونغوسا يالله تسيما إن الله مركم بأمر بدأ به بنفسه وثنى عليه الملائكة المسبحات بقدسه ثم أمر به المؤمن يقول إن الله ومقتلون على النبي يا أهل الذين أمنوا صلوا عليه وسلم تسليما وقال صلى الله عليه وسلم صلى عليه صلاة صلى الله بها أشهر اللهم صلى على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت نستغفرك وأتوب إليك أقم الصلاة